Ono ye Wolokoso. Wolokoso mu weekend taxi, Wolokoso mu weekend taxi. Nembuuzaako ku manager Umaru, Sako Nation Lomon, Starboy Ekireka, Enoka Management, kubuuzaako nnyo. Nembuuza Chris Ero ne Eva Boss, bamukubye ennyondo 8, naye nga Naye bazibala batya? Bazibaze ku luno, naye ng'agenda aterateramuko mpolampola. Kale Bazikuba wanjawulo. Kale bannawolokoso family, we bakugambanga okutuula wano, baba bakuwadde okulaba ku binene, kuba buli olukya wabaawo ekizuuka wiiki ku wiiki. Wiiki eno nafunye essimu nga efubutuka mu bitundu by'e Busoga eyo, ng'abayimbi b'eyo nno bemulugunya oba balabika okuba nga si bamativu ne ku muyimbi ffe gwe tutwala, gwe tumanyi nga Kasaada John aka John Black, abangi ffe gwe tumanyi nga Omusoga nakinkwawedde emirimu. Kale ate ba abakulu banene bamwemulugunya, bemulugunya ku muyimbi ono, era n'okwemulugunya kwabwe netugezaako kubate tugezaako ate tubukatuusaako waneeno, asobola okubate nga naawe okuwulira. Bonna abawuliza ba Wolokoso ku Radio Simba, mbatumiddeko nnyo era mbagala nnyo. Amanya nze Mr Kat Isaac, nga ndi Musoga, nesinzidde eno Busoga. Njogera Oluganda lwa nsonga njagala okuba nga tuwuliziganya, nga message yange etuuka wonna. Ensonga nga ffe kale etuluma nga ffe Central, ng'abantu b'omu batwala nnyo John Black okuba nti Musoga, ng'ate sina Musoga. Ekiraba, abantu bangi bava eri ne bajja ne basenga mu bitundu, so omuntu bajja n'asenga mu bitundu oba famire ng'eri mu kitundu, tabeera wa mu kitundu ekyo. Fine, John Black is an intern, naye ate mugwere. Mugwere. John Black mugwere. Okusinziira mpozi ku muvubuka ono, agamba nti John Black ayimba lugwere, wabula Abaganda bo ne balowooza nti ayimbye Lusoga. Wano mbufe ne tumukwata ne tumuteeka ku namulondo y'Abasoga, namusaba ave ku namulondo yaabwe, agende atuule ku kamwasa jute akabagwere, kubanga gyasaana. Era ne woba ojje ng'ofollowinga music ye, gwayimba oluyimba olwatamukiza abantu nti Musoga, mbu nani, obaire oba obeerawa, olwo si Lusoga. Ekigambo obaire oba obeerawa kya lugwere, eh. Obaire oba osulawa. Kati ekirala kya mu Lusoga kirina kuba kitya? Obaire obaawa, era obaire osulawa. Tekiri nti obaire oba obeerawa, obaire oba osulawa, olwo lugwere, okitegeera? Kati kugamba ne mumutuuza ku namulondo ya Busoga eyo mu Central, okitegeera? Kugamba ffe kyetwagala mumufunyireyo kamwasajjute akabagwere kwabatuula. Abaana Abasoga balina okulwanira ekifo ekyabasoga, okitegeera? Okusinziira ku mwami ono Isaac eyasowaddeyo okuva mu bitundu by'e Busoga eyo, agamba nti kati bo nga bo kyebaagala, baagala bateekewo okuvuganya. John Black wayimba oluyimba lw'Olusoga ne luggwayo awo nga yayita Omusoga awo ajjudde. Luno nno lwandiba olutalo olupya olubungiddwawo mu kuyimba kati. Bw'aba Musoga ng'akakasa nti Musoga, alina okuvuganya ku ntebe y'e Busoga ng'ayimba oluyimba olw'Olusoga, atukakase nti naye Musoga. Tomuwulirangako ng'ayogera yayimba ebintu by'Olusoga n'abiyimba n'ayimalayo mu nnyimba ze? Bw'aba ng'ayimba, tuyimbire oluyimba lulamba, kuba ne Bobi Wine naye yayimbako Olusoga mu kyalo eno, kiraba? Kitegeeza nti Musoga. Ayimbeyo oluyimba lwonna olw'Olusoga. Bamalo bayimba ennyimba ez'Olusoga ne bazikuba wali. Abantu bangi bazze bagavana okuyita, bayimba ennyimba ez'Olusoga, bazikuba wali, naye akikoleko. Ffe twagala omuntu atuula ku namulondo y'Abasoga eyo mu Central wammwe ng'asobola n'ayimba Olusoga. Yongera okubuuzaako era gyosinza okuba mpozi nga ate owuliza Wolokoso ku Radio Simba, ne tugamba nti osobola okubeera mpozi nga ate otufuna ku www afcloud com, nobeera mpozi nga ate tutambulira ddala bulungi nnyo. Oba genda kati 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 ku YouTube, genda wali ku simu ya, wali icon ya YouTube, ginyige, genda wali eriteekamu ekigambo, wali search, teekamu ekigambo nti Bokati TV, oba teekamu Kakalamu Times, osearchinge. Genda wali epeesa erimyufu erya subscribe, osubscribinge, ogenda kubeera mpozi nga ate otufuna bulungi nnyo. Netweyongerayo, omukulu ono Isaac agamba nti okusinziira ku John Black, ayimba oluyimba n'omala wiiki namba nga tonnategeera omukulu ono oba abadde ayimba ku ki, n'okinoonya nga tokitegeera. N'agamba nti kale bw'aba nga ayimba, ayimbe mu Lusoga olutuufu nga talumye mu kigambo, nga ye wano wagenda okukikuwa nga agamba Omusoga omutuufu taluma mu kigambo, akireeta nga bwe kiri. Tutegeere nti kale eyo mu Central waliyo Omusoga atukiikirire, era bambi ye n'eddoboozi lyaife alituusaayo, yatwogerera kuuku. Aye era kiru yayemerera nga bwebwebwe bwebwebwe, ate ogenda okuwulira n'okuwolokosa omusibayi ne be yayimba ng'abantu bacomplaininga, simanyi oba sound teyali kiriya wa. Sound ki etali kiriya? Gwe ebigambo John Black ayimba oluyimba nekikutwalira wiiki namba okutegeera ekigambo kyayimbye. Era ti sitayiro ssebo. Tutabuza bantu. Omuntu ye naye n'omusoga taluma mu kigambo. Era John Black wabanga ngenda omutya mubuuze bw'anaagira omukubira olwo omukolo baba emana y'onfunda tereera. Ne tweyongerayo. Okusinziira ku muyimbi John Black, alabika okuba nga si wakukkiriza kumugyamu bwesigwa atyo atyo. Kale wabaga naye kabwino konna kaleseeyo omunywanyi ono kwe kukasowolayo nawe okawulire. Wawengera nesayogera lusoga kuba nekwekyo nze nze omuntu ali proud ne gyembeera nsobola nkulembeza erinnya lya Kasada mu bantu batono nnyo abatamanyi erinnya lya Kasada abamanyi John Black. People know where I come from. I'm proud of where I come from. Njogera olusoga buli wamu. Maaso asobola kwogera ku Freedom City n'obudde nawe wabulaba. Ennyimba zange ezimu nazitemanga butenyi obudde bwali buweddeyo. Otegeera? Abayimbi beeyo e Busoga, abantu beeyo e Busoga. Sirina gap n'abantu bange bonna bonna kubanga kyonna kye nkola nkola nga ngezaako kuwanika flag gye nva, where I come from. Kuba naye maama wange Musoga, taata Musoga, gye bali e Busoga. I always consider. Tegeeza terabira gye nava. Kyova olaba ompulira nti wasomera ne gamba nasomera ku Rwanda Primary School, ndi Busoga, jjajja wange gundi Musoga, no Kasada John am a Busoga. Okitegeera? Ekisooka omuntu buli omu alina okuba nga ajja, buli omu Mukama alina ekkubo lye yamuteerawo nga lirye. Nze najja okujja Kampala nali nzize kusoma. Okitegeera? Kye nafunira ate omwagaanya okulaba nga nsobola okuyimba ne nkitandika. Okay, John, ekigambo Obaido Berawa kya Lusoga oba kya Lugwere? Actually ekigambo kiri mu Luzungu. Nakigattamu Oluzungu n'Oluganda. Oh, by the way, Kakalaamu obeera wa? Oh, by the way, obeera wa? Okusinziira mpozi ku Isaac agamba mbu omukulu ono tasobola kukola wadde sipiiki y'Olusoga. Bw'aba kale akisobola ayimbeyo oluyimba lumu lwokka luggweyo lwonna kuva ku A paka ku Z nga luli mu Lusoga, awanike bendera ya Busoga. Freedom City, okiraba, teyawako city yonna ey'Olusoga. Naye bwe yajja e Jinja ate yagibawa n'abagamba mbenda ino. Webale, ekigambo mbenda ino teri atakimanyi. Omuntu yenna asobola okutegeera olulimi ng'omuntu, so tekitegeeza nti wa mu kitundu ekyo, okitegeera. Twagala kiri kimu, John Black bw'aba ng'agamba nti awaniridde bendera ya Italy, ayimbeyo oluyimba olw'Olusoga, ey'Abasoga, ayimireyo, ayimbeyo oluyimba olutukakasa era awaniridde bendera y'Abasoga. Ye bannange omuntu bw'aba nga kale katumutwale nti mukazi nti agenze afumbiddwa mu, afumbiddwa eyo mu Central, tabeerako na bamuwerekera okuva ewaabwe. Bwe bamukyaza ku Freedom City, simanyi mwanyiriza mu music industry, waliwo Omusoga yenna gwe yayita eyamuwerekera? Ne kibaluma. Waliwo gwe yayita eyamuwerekera? Tubuuza, nze nkubuuza. Ddala akakasa nti Musoga ng'alina ne banne be yeesiga nti amuna ekintu kino tukikubye twena twena tuviire wala. Mwidde mumperekere, era abasaadha bananiriiza, mwidde mumperekere, otegeera. Aye yakikola kwani gwe yayeta kunaidha n'amuwerekera. Nze nga tiidi tiidi. Okusinziira ku Basoga bano banywanyi baffe bano bagamba nti munywanyi John Black agezezaako nnyo okubasibira ekikokolo. Kale bwe basabira, tusibye nnyo ekikokolo ffe abali eno mu Central. Bwe basabira nti bwe kiba kyetaagisa nga kikate ni kino ekya Black asobola okijjawo, abaana bayitewo kye tuba tukola bo beeyitirewo. Ebisajja biva eri ne bibalimba ne bizibikiriza abaana. Wamma tuleeta music ow'Abasoga era mujja mwajja mwagala. Kale music tujja muleeta era abaana bangi. John, ekyo ekikateni kyammwe kye mwasimbawo mukigye mu kkubo ly'abaana. Ate mukigye ne ku ntebe ya Busoga eri mu Central munabagambye. Kale. Mumugye ku Namulondo y'Abasoga alina ogivuganya bw'aba Musoga. Kale. Go ge mazima. Ono ye Wolokoso. Wolokoso mu weekend taxi, Wolokoso mu weekend taxi.